Njagala okubuuzako wenna gy'osinzira okuba ng'otuwuliriza olunaku olwaleero emirimu gy'okola egyo gy'okwatako gigenda gitya. Tugenda kuba twogera ku nsonga ekutte social media n'eyagala ojjabuluzaamu ensonga ya Entebbe airport. Abakozi baako gye batandise okubeera exposed nga balina engeri gye balyamu enguzi, balina engeri gye bateekawo embeera eri abo abaagala okutravelinga okuva mu ggwanga lino okweyongerayo. Olunaku olwaleero twogera ku nsonga eyo, experience yo gitubuulire. Naye nga tetunagenda ludda olwo, njagala okujjukiza ggwe wenna oli musajja naye ensonga z'ekisenge ezo owulira ddala nga akadde k'otwala katono, dakika 2 dakika mu kitundu, nja kusaba okuba essimu eyo yennyini obe ng'ofuna akantu kano kasobole okuba nga kakuyamba okweyongerayoko mu dakika. Nawe omukyala nga bbaawe omumanyi alina waakoma oba oliawo wandyagadde asikulumemukko ku dakika, akantu kano nja kusaba okube ku ssimu eyo oba oweereze ka WhatsApp message obe ng'ofuna akantu kano kakwongera okupushinga muko ku buddakiika mu nsonga ezo ez'ekisenge. Gwe omusajja ali ku ssimu olunaku olwaleero asoose yogera nange. Hello. Sebo weebale kuweereza. Kale muganda wange. Nze myasi omutunzi w'eddagala ly'ekifuba n'essenyiga wano Entebbe mu kitolo. Agamba atya myasi? Ab'Entebbe mmwe muli mu mawulire, mmwe muli mu kutrendinga. Bya kisaawe kya nnyonyi Entebbe ebikolobero. Ensonga z'oku kisaawe ky'ennyonyi saagala kuzoogerako kubanga nange ebintuuseeko ku kisaawe bingi. Tunyumize. Ekisaawe kyantama. Lwaki? Nze bwe nzijukira n'ebyantuukako mpulira ng'amaziga gaagala kumpitamu. Wangi nawe watuuka tubuulire kiki exactly abantu baagala bamanye obujulizi buwere. Nga ntuuka ku geeti esooka otyo nga bankebera nga banzikiriza okuyingira, nga ntambula nga ntuuka ku geeti ey'okubiri nga banzikiriza okuyingira, nga ntambula nga ntuuka ku geeti ey'okusatu omusirikale nga nkebera ng'amala nzikiriza okuyingira, otyo nga ntuuka ku geeti ey'okuna ng'era bankebera nga nnyingira, owulira, nga ntuuka ku geeti ey'okutaano ng'okolola ng'omuserikale ankuba oluyi nga nkuba nga nvaayo ku kisaawe mu nnaku ey'ekitalo ng'olwo olagawa nga nzira eka. Kaakati kiki ekikubya oluyi musajja wattu? Eddagala ly'ekifuba n'essenyiga ery'amazzi eryali mu ccupa lyamuyiikira ku ssaati, ku uniform. Olwo olugendo lwe wali weetaddeko ogenda? Olugendo nalusazaamu n'enzirayo eka ne neebaka. Bambi wali ogenda wa? Nali ŋŋenda kusaba maneja Bamutulaki anjikirize ampe ettenda ey'okutunda eddagala ly'ekifuba n'essenyiga mu nnyonyi nga bwe tukola mu bbaasi e Kampala oba ku ŋŋendo empanvu ng'okugenda e Kaseesa oba Embalala. Myasi, wali oyagala tunda ddagala mu nnyonyi? Ekisaawe ky'Entebbe nze nkyakyevuma. Weebale nnyo ebiboozi byo. Naye tofadde ku kanamba ka Siragasumba. Mbadde njagala nanga ntwaleko e South Africa. Genda ku intaneti oginoonye. Bannange, olunaku olwaleero ensonga muziwulira za kisaawe kya nnyonyi eky'Entebbe. Ali ku ssimu omulala, yogera naffe. Hello. Mukulu. Yes, sebo.
nze Matali Sisolido y'abakyala wano mu Ndeeba. Omuwagizi wa ttiimu ya Manchester United egenda okutwala ekikopo sizoni eno. Okuloota. Weki ky'otalaba. Weekend eno Arsenal tugenda gikubanga baana bato. Eryoke ekaaba amaziga bategeere nti ekikopo eyo gye badde beewanise tebasobola kitwala. Ebigambo katulinde ku Mande. Ebigambo byange bino bijjukire. Nsaba obiwandiike mu kitabo bwe kiba kisobose ka audio ka recording onaakazannyanga. Tugenda kuba Arsenal ewaka waayo ekyo nkimaze. Ngenda ka recording akaloboozi. Sebo weekend ewedde. Yes, sir. Nakozesezza ku kantu ako k'obadde ojjoolange ennaku zino. Akakola ku nsonga zaffe abasajja mu kisenge. Kano kabita kola. Aya. Ate olowooza omuwala ava ku ssimu yange. Wangi. Buli ssaawa. Solido. Nziramu ddyo okulabako. Solido. Mpita nkulabeko. Solido. Oddamu ddyo oku. Alowooza simanyi kituufu kyayagala. Ayinza okuba. Alowooza simanyi kituufu kyamuleetedde kulowooza ku kwagala kujja. Addemu. Alabika akumisinga just bumisinzo manya. Sebo nze nategedde ekyama. Weebale kulanga kantu ako. Waliwo neyaŋŋambye nti naye kamukoledde. Nze nalabidde ddala enjawulo kye mbadde sitera kufuna. Bambi. That's ate kali ku nakyo. Ekyasingidde ddala okukanjagaza. Kali organic kantu ka bintu bya bulijjo. Muganda wange. Yesebo. Njagala okwebaza Frank Gashumba olw'okuba taata alabirwako. Fenna gwe twandirabiddeko ng'abazadde. Tulina okukola omulimu gwaffe ogw'okukuza obulungi, okulabirira abaana baffe. Kituufu. N'okubalwanirira bwe kiba kisobose. Kituufu. Mpulira. Kubanga bwe batayiga ensi eno egenda kukunya bbo. Ffe tujja kuba tukoze ogwaffe. Egunjuza muliro. Njagala abazadde bakimanye nti bwe banaalemwa okugunjula abaana baabwe. Yes. Bwe balikola ensobi ezimalawo obulamu bwabwe, abazadde be bajja okuba mu maziga. Ekyo kituufu nnyo ddala. Ensonga z'Entebbe airport obuvidiyo wabulabye? Olina ezo zonna zirabye muganda wange. Yes. Gwe mulamwa. Naye njagala okitegeere. Kino kiri ku likodi. Ekyennyanja okuvunda kitandikira ku mutwe. Otegeeza ki? Otegeeza ki Solid? Gwe lwaki okola ku radio ng'olina omutwe omunafu? Buuza taata Pogba ow'ebusi ku kizinga akunnyonnyola ebikwata ku byennyanja. Alright. Ab'omu Ndeeba tubabuuzaako Kibuye n'ebitundu ebyetoloddewo. Allo. Omulala. Allo baba. Webale kutuweereza. Kale ssebo nammwe webale kuwuliriza. Ono oyogera ku Nisusu Magic omusaada wa Kyabazinga ng'era mulunzi wa Sekokedde ennyama n'eddaamagi embede. Ng'era nsinzire wano e Bugembe ku Igenge nga buliido Kamakaawa. Nga ekiriwo ekyate. Ndiko bakawaida. Okay, ogamba otya Susu. Bugembe nkalamu ino. Era nenda kutegeeza nti twabaire mu kujina maseddere, twabaire mu kubiibya makine idinda wano mu kivulu kya Spice Diana kye yategeike. Ono omumbeda wa Busoga. Era ndikwenda kwebaza abaana idinda mwena ab'ebitundu ebiririre idinda Bugembe, Mbiko, Kamuli, Kaliro, Budagali, abeiganga nti mwena mwebale kuida twabanga tuwagira mu Musoga munaife eyatukubye omuziki okubula otuyite idinda. Musoga.
Spice weeyo. Baba oyo Spice Diana mwemba ino. Era namusuubiza nti lwanaageza naire idinda ng'ategeka eyo nsonga gye yategeka atyo. Ayayayaya. Ndijja kumukuba ku seeko kembedde embeeti ng'eidwira amasavu eti awuute ku kasupu nga kalimu n'ebirungo ebya spices. Anti ye yena bamweta spices. Aida kweyongera mu seeko okwo omwo yena yeewuutiremu. Mpulidde owaayo mukyalo olayika omwagala nnyo oyo. Aye baba. Yes sebo. Olowooza ono Spice Diana bwemba ng'amuwaire propose ey'obufumbo tasobola kundikiriza. Nga muzibuzibu lwaki tolumba gashumba shira gashumba. Lekaamu baba we tuba tuli kwogera ebintu eby'amakulu. Leka kuleeta bintu bitategeerekeka. You are confusing me. Shira gashumba bw'aba asobola okutabukira baba we Fulanka. Yamuliza amazzi goti saafiirirwa mu ka audio. Olowooza nze nayina bususu magiki. Omutunzi wa seekoko Shira taida kunkuba mpi na bikondo oyo. Ayinza okyuka embeera nzi. Asigale ni mutabani wa koni oyo nze tyenda asigaleyo. Okay. Tulidde eby'Entebbe tuli ku Entebbe airport. Abantu b'okikisaawe ekibaleeteire okusiiwuuka empisa kweyerusa. Omuntu gy'akoma okweyerusa kungulu n'ateeyerusa mpisa. Empisa disigala nga nsiiwuufu ekyo kimane. Tusaba abakola ebizigo ebyeyerusa emibiri mukoleyo n'ebizigo ebyerusa obwongo. Aye baba kambuuzeeku nga fala. Mpulira. Ebyo ebintu ebigema ku kisaawe eky'enoni eky'Entebbe nife abasoga bitugemaku oba byabakadaama bonka. Nammwe muli bannayuganda. Ojja lowooza mmwe ssebo bw'obeere e Bugembe toli munnayuganda oli munnayuganda bikkwatako. Hallo. Omulala. Presenter. Wangi nnyo. Nze Maama Joan omulimi w'amatooke n'ebijanjaalo wano Ezirobwe. Yes. Ku faamu y'amajanja. Agamba atya omulimi Zirobwe wali watya? Musana gwokka. Bannange guno gwaka ne gutwewanisa n'emisuwa. Era nsaba gavumenti eveeyo etuyambe ku musana. Yes. Engeri gye tusasula omusolo buli omu emuwe umbrella bw'eba tesobola kukendeeza ku musana. Naye gavumenti si yereeta omusana gwa butonde. Omusana guva ku bikolwa ebibi abakungu ba gavumenti bye bakola ng'okulya enguzi n'okuliisa akakanja n'okuwanika emisolo mu Lungereza ekiyitibwa social studies. Eddoboozi ka audio ka Mwami Gashumba akawulira. Eddoboozi lya Mwami Gashumba naliwulira. Yes. Era kandaga nti taata mulungi. Asinga abasajja bangi abazaala mu bakyala kyokka ne badduka obuvunaanyizibwa. Okay. Taata Joan asobola okumala omwaka mulamba nga tayogeddeeko na muwala we. Ali mu kukwana alizunga eyo mu bakyala ab'enjawulo. Gavumenti esaana na kumuwa bwa ambassador bwa adultery and photography. Photography? Chechi. Photography. Bikwatagana na bya bukaba. Photography. Ogamba fornication? Fornication chechi kwatagana no. Maama, obukaba obumanyi nnyo. Olaba omanyi n'erinnya lyabwo mu Lungereza? Olwo gw'otera bukolera wa taata. Mu studio, mu loogi, ku makubo, oba mu mmotoka nga taata Joan. Ate kyewuunyisa nti omuntu ogezaako okuwabula kikuggyako waya n'otandika okumutuuka ewala. Kitegera n'oyagala omuyingi. Kwawula banvuddeko waya oba mbadde nkwewuunya bwewuunya. Nze ndaba awo nkutuuse kumpi. Ngezeeko okukutuukako ewala mu busomyo okakase nti siri wa bulijjo. Nzikiriza mbuuze ku mukyala ng'oli eyo naye ng'obukyafu bwafuuka mukamaawo. Oli mukyafu okuva ku kagere paka ku mutwe. Naye nga ku mizigo gw'osinga okuleekaana n'okuvuma abantu. Naye lwaki obwo obudde bw'omala
ng'ovuma abantu ng'owakanya by'otategeera ku mizigo tobukozesa okunaaba amatu ne gatukula kyokka nno naawe oli ku mizigo okaayanira basajja so malicious. Bawulidde ebya ka video owabulabye obuvidiyo bw'ekisaawe Entebbe abakozi bye bakola era bwakuyisizza butya bw'oba wabulabyeko? Kibi nnyo era kyabulabe nnyo era kyennyamiza abakozi b'oku kisaawe ky'Entebbe okutandika okukola ebintu bya domestic violence. Bifaanana biti ebyo? Ebyokulya enguzi ku bantu abagenda ebweru w'eggwanga. Domestic violence kitegeeza kintu kirala nnyo maama. Ani maama wo? Onoonya okunjogezaako nti ndi mukadde. Gundi tereera. Lwaki gavumenti tekoma ku bantu baayo abakola ebya domestic animal ku kisaawe ky'ennyonyi? Abantu abasazeewo okufuukira ddala ensolo ne baleetera abantu okwetamu ensi yaabwe nga balinga ba export be baani? balinga abagwira. Lwaki naye ddala temulekeraawo okubba abantu n'okubaliisa akakanja? Smuggling people. Wangi otegeeza ki? Kitegeeza ki ekyo? Smuggling people? Okuliisa abantu akakanja. Ate nze mmanyi abakulira. Baani? Abali b'enguzi ku kisaawe ky'ennyonyi. Tugambe abantu bategeerere ddala omuntu ayinza okuba nga funa peeni n'olupapula. Okay. Mbirina. Akulira obuli bw'enguzi ku kisaawe Entebbe. Ye nnyabo. Ye mujja wange Botricious Daisy ow'Ewandegeya. Naye maama Joan, lwaki tombalamu magezi? Sebo nkubalemu ki ky'otalina? Ate nno tojja kuntama. Ate kyewuunyisa nti kuno okwemulugunya kwonna kubaddewo mu kiseera ekituufu kubanga nange juzi wano abakozi b'oku kisaawe ky'ennyonyi bannemesezza okulinnya ennyonyi. Naawe batya bakoze eki? Si gumu, si ebiri, si esatu, si ena. Wabadde ogenda wa mu nsi ki? Nali ngenda Masindi. Masindi? Mama Joan, kakati Masindi oli? Bannange muveewo awo. Mama Joan. Pulezidenti kammale okulaba bano abali mu kasooli. Baani bano? Hello. Atayagala afulume bannange nze temugenda kummalako mirembe mu takisi eyange. Sebo. Ayagala esi agenda agule emmotoka ye. Abatavukire. Ebbugumu bwe liba nga lingi mweyambule. Nakutte dda mukulu. Mundeetako lugezigezi. Alo? Sebo nakutte dda abasaabaze babadde ki? Tebalina magezi. Wangi? Mbwe emmotoka yange terina esi. Bagule ezaabwe. Olwo toyogeddeemu bubi? Bwe mba njogedde bubi. Bagule ezaabwe. Naawe gula eyiyo. Gwani agambye nti njagala kubeera mu takisi yo. Ensonga z'ekisaawe ky'Entebbe ozoogerako ki? Ezo ensonga nnungi nnyo. Buli wamu bateekewo entebe empya. Abantu we batuula nga baakatuuka oba nga tebannalinnya nnyonyi. Baleme kuyimirira bakoowe. Era ne ku kisaawe bateekewo emifaliso.
abantu we beebaka nga balinda ennyonyi. Weebale nnyo butabeera ku mulamwa. Nze Kiwulenge Piriton, omuvuzi wa takisi wano e Nansana ku Yesu Amala. Meeya Tubbi 2026. Kale weebale nnyo ki ekikubizza essimu? Ssebo nnina ekibuuzo. Genda mu maaso kibuuze. Mbuuza. Omuntu alya enguzi n'oyo alya mu nsi yo olukwe, ani asinga okukkuta? Alina ku magezi anziremu.